Jaja zinda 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 Ubera salo musibo bunamawanga Jaja zinda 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 Ubera salo musibo bunamawanga Kona kungalezo Kona kungomezo Wama kona kungomezo Ubera salo Talina kabyoyo Batakola na mali Komyo buto n'emboozi okweyongerayo n'emboozi yaffe ey'okuyigga ne mwana mulenzi oba musajja mukulu Kamuligeya nga ku luno tuzze kutunnyonnyola ku nsonga ya kutta omusu oba okuyigga omusu. No twattinya ekinye paka mu ssaza ly'e Nakifuma ku kyalo Kamira Bukoye era ng'eno gye abasajja baneeno gye twabeegatiddeko ne tuyingira naffe ne tusamba ensiko okulaba experience gye bayitamu nga bayigga ensolo ez'enjawulo. Bwana Kamulegeya omuyiggo tugulabye naye tubadde tusaba otunnyonnyolemuuko ensonga zino eno mwazitandise mutya mubadde musuubira okulaba emisu gino okubanga gye giri kuba tubadde twakayiggamu enjiga ya ssaawa nga emu n'ekitundu ne mutta omusu. Omusu guno mwaddemu gusuubira nti gye guli. Kati omuyizi tafa nsolo yeefa etya nti yabula gye bweyunira nti awo twatawoko tejaba gye gibeera tegirabirayo lwe mutta waliwo gisigalako oluusi emito gisigalamu oluusi najja gino yanyina gye yalazeewa. Kati netugenda mu kwandaza batakwandaza nga tebayazize onayinga ettale nafuudde nti wano gulidde oguba tugina wona ate nembaza maze gonga musajja nga zona zigwa zibagabo bazikonze baasi. Ndabye ekifo kye tubaddemu tewabaddeewo nga olaba nti oba kyererezi oba nnimiro tusobola okutrakinga ebigere by'omusu nsiko nnimiro za bikajjo so kyekyo kye bayita okwandaza. Kati okwandaza kweko nti sazaakwana olaba gyalidde naye nga gwatulakirabye giba n'ebyole okubeera mu kkubo naisata njiddawa njidda sayidi eno ebyole bibaamu tutega mu byole giba n'ekkubo lyabo balira kyole likkubo ly'omusu sala nti ebyole bibino ebiri baasi ogenda nga okebera tusanga giridde baasi nga mutega gigwawa gigwena gigweri nga mutega. So emisu gino ebiseera ebisinga mugikwata mugiyigga mu budde ki? Emisu gino tugiyigga ku makya budde bwa ku makya muyinza okukeera ku ssaawa 11 ne mugenda ku misu ne mutega nga mugenze kwandaza musanga gikubye kasoli gimulire bulungi nnyo tugikuba babikajja ebyo nga wano tugivaawo tumaze okweziganya kwebaka nga muyisa mu mpenda zammwe empenda tuba twazitema dda kasa musaza mu mpenda nga teginayitamu nga mutega teginayitayo mu mpenda nga mutega nga muteekamu mbwa nga tandika kunoonya gulidde wano gulazeewa gwasuzeewa gusuze wano kasa gutuka gwasuze musugwe bakamisana tegwebuka kiro emisana guba mu ndiri yaagwo gwe nolaba nga embwa egirabudde eti omanya gubuuse nga gugenda gutunula gyegwavudde mu kyole ezo nga nva. So kati omusu guno mugukutte katubuuze nga we muva waka nga mumaze okweteekateeka omusu guno nagwo gwetaaga ekibinja kiba kyetaagisa ekibinja kino kye tulabye ekyabayizi okuyigga omusu ogumu ogwo. Anti kati toba nasubi nti guliko gumu emisu giba mingi luba musu giba misu kati oyinza otuuka nga giriko nga 5 oba 8 ekitegeera tekiba nti tugeyiga musu gumu batuyinza kuyiga misu mujatega oluusi guyinza okutuuka mu kyole ne gusangayo embwa ate gusobola ogwa ebbali mwana kubbali kubako mwana akubira bata abagoba abakubirako ku bbalibbali kuno tulina okugenda nabo oyinza okuta emisu nga 5 oba 4 kibinja kyetaaga kubanga tegenda tosobola kubeera kumantula muntu omu ate nga gwokubako ate
ate nga gogenda ogunona si gogenda okwasira embwa muntu omu ate okukwatira emisu ate okubeko nokukubako muyinza okuta emisu nga 5 naye kale nga gikendeddemu katono naye nga nemugenda abasatu musobola okutta omusu gwamu ababiri bali mu ntuula omu naagera n'embwa ze munda kitegeera genda nemba ogenda olanga gubuuse nti gyoli sikusanga ogenda olya nga okutte obebikyangajjo ekinewunyisiza okulaba nti mugenda wano wemutututte wabadde wakuyigga musu naye ndabye nga mukutte amafumu obutimba kyetaagisa kubanga effumu lino lyetaagisa ensiko gyogenzeemu tomanyi birimu okitegeera oyinza ogenda ku nsiko nga yayigga musu nosanga kuliko engabi kuliko emmondo okitegedde kati olina ogenda nga weerinze ensolo eri mu nsiko gyotamanyi nti kweri olusitimba abamu nakwata embwa zaffe ogenda mukola otula olina okuba na ffumu kyekyo kivula nti tugenda n'entuula ezo tugenda n'amafumu ago kwerinda kizigo kyogenza kuliko ensolo zisukka mu 3 ebika byensolo nga 3 tulabye nga waliwo okukuba enduulu oba kuba kwazirana okwasira ng'abantu so ebintu ebitegeeza ki kati embwa eno wegiwa amaanyi embwa zibamu nyingi kati emu nebuusa olaba nti embwa ebuusizza entambula yo kati lwala tuba n'ebide nolwa entambula envuga yakyo nga si yeeri ekiwuse olaba nomukiretenga agulya ugenze kitegeera kati okuba akalulu kano zijja nenzokola ki nezijja zijiyamba eno gyoli okitegeera kati mulimu nembwa zino ezikaaba kibanga bakugambye nti okusama omupiira nanga batunde mu ggoolo gyebagera otuteeba abawagizi nakuba enduulu kati embwa eyo giraba eyinza okusanyuka nga ewulira ginayo egenda egiresemulimu ezikaaba ngamba sikwego tuteeka butezi wano sikwego benzi webale mulaba kubaddewo wano sikwego mulaba wansi waliwateredde kugwo sikwego mulaba wansi aye mulaba sikwego kati akalulu keeko nojongeramu amaanyi eyangwe egatta ginnaayo zitayiza ensolo eyo essebo ekitobo kibeera okuba akalulu ako naawe kenyini osanyuka ola embwayo nga kituufu nga etunudde mumuguwa etunudde muntuula ntunde mutuula gugenze kutuula kati ezomba kati tulabye nga egundi muli mu kifo kimuwe mutadde amaanyi naye ate omuntu asse ati asangiddwa eri mitala asse kati eyasse omusu ogwo omusu gwebba ku mbwa embwa negoba akawo kano gwatuse mutula negwekanga negwekoona baita okwekoona negwekanga negudda kati ogwali gutulese mwine otutayiza okitegeera kati nemugaa kati genda kukuba nadda kukubo ekabera yagusanze gijavudde jigwe emirundi ebiri twatuleze emirundi ebiri tekyagudde koliga kati ngenze kumbe gyekugenda ate waliyo ki wali yaliyo bagwira awo bagwira genda kwata awo bagenda kwata awo bagwira bagenda kwata obunye awo bweguli buluwa yenembwa wo yenembwa oluwa uno jangwani
Guwadde. Sinakutana bulungi kutekuluma. Nzenguina. Lemoko. Guvide wali omukazi oli. Leka kijja mwache fumu kulage. Basajja mu. Badde wenti. Badde wano. Kuseka kula kudde mukole sikati. Nekuje nekuje. Nekwato sirika. Nekutuka kwa ngaza kuta nenzo kangwa waku. Musajja gwe towadde na lutuula. Watakini kinyani zibu okuba bali. Nekuvide okumukazi ya daimidde wali. Kabadawo kale nga bakanonyeze ngamba kano kaza kuva kwa. Kugambe kaza kagoba kubo. Mulo kwa kati. Banyimidde wano. Nekaje yowa. Mukubo. Kubo mukazi wa Obadde. Nenyimira wenti. Angambe gatufide. Nenyimira wenti. Nagosha. Nakufamitira. Wo omanyi guvudde ino guteega bulungi. Toliva mu kyole. Ne kula gutya. Guddako buzi. Gwali unyana gwa wange na gukwata. Nigunekanga. Yo Kamulege yakyatunyonnyola biki bye bayitamu nga bali ku muyiggo gw'ebisolo ebyenjawulo nga mu kaseera kaneeno tulabye engeri gye bayiseemu nga bayigga omussu. Omussu nno kiba kisolo kyefaananyiriza emmese n'ekiri omussu gwo guba munenemu okusinga ku mmese naye nga ebiseera ebisinga gusinga kulya bikajjo era nga n'omuyiggo ogwaleero gukoleddwa mu ssamba ly'ebikajjo waneeno Munnakifuma. Kamulege tulabye waneeno embwa zikaabamu oba zikola amaloboozi ag'enjawulo ate nammwe essaawa y'emu. Kiki embwa weekola eddoboozi eba erina kyetegeeza. Eba erina kyetegeeza. Kyetegeeza oluusi nti ensolo yino egenda era nga tigontumye wuno okoze ki muguddeko oba zinnaazo zigaba bangeeta zinnaazo banaye mujje wuuno okitegedde wuuno mujje teeka bange egudde ku kyuma. Ensolo egenda wansi mulaba wansi notoka akalulu nenzigamba baasi noyolokokadamu musiwasa wansi sibasanga nga gugenda olaba zina zigwa bugwi. Bagwira awo bagwira genda kwata awo bagenda kwata awo bagenda kwata obunye awo gweguli buluwa yenembwa enegudde ita wansi ita waggulu okitegere mbano ojongera amaanyi awo ogenda okuwulira nga abaana bayomba buyombi kabire n'omulamwa akulembera n'omulamwa akaaba oba kino ekidde kigakivuga nga zirina kugoba ekidde ekyo nkamawaza agenda nga banaye mujje ensolo eri eno banaye mujje omutemu wuno tumuyina zonna zikoleki tifune omutemu oyo biri okuwulira nga layini tatadde layini kate kasirika mbwe ziti kaseera akulembere kasaasirika omanya ateredde ebidde bineeno temubisiba buli kumbwa wabaawo eyo gye mulaba nti yamulamwa nkugu nnyo mu kuyigga. Mubaamu siniya mubaamu mansita zetuyina nomanya nti eno ye mansita mbamu ne siniya zitasaba bidde nga yo yamisinde nga yo kibuzi nga egamba nti naye nga kiri kino tukisiba mu mbwa gye bata siniya egenda okubuusa ensolo nammwe gye mwasirirako ensolo eyo nobuli ekyuma kino nti ekyuma kiwulira wulira akumaako kaba kabuusizza kati zino zonna zijja kuja zikatala kumaako keziwulidde okitegeera ye mukama waazo oyo kasa mukama waazo aga nti baasi
Kugwo. Kugwo. Yasira mpola mpola. Kugwo. Mpola mpola. Kugwo. Kugwo. Webale wakala. Wakala. No le llama to bas ebuse ezo no gulobya ngazija ziyiga trako gulobya zizinga emisini ngazijiseeko na omuyizi waffe omukugu Kamulegeya twalabye ng'embwa zino eno zinyikibwa mu bidiba bye twasanze ku ttale eyo enkola eyo etegeeza ki? ati enkola embwa ezo jjo zaali zayize kati bweyiga embwa ekoowa embwa ezimu zaakunaaba mu mazzi omwo mpozi ng'ensolo yesudde muki kati nga nawe nti nakooye kati naabeko nzire bujja kati gwe olina oginaazaako mu mazzi ogwo nedda fresh nebaki nibulya nga ombire efunye mupya omwanya efunye mapya kumula bulungi baasi kati teba kigisumbuwa obunona bukukunyi obwo mbwezi bana enkukunyi bweteeka muno mu mazzi enkukunyi tejja nayo gisumbuwa kuba enkukunyi etya amazzi bamukubi mazzi buli bweti nenaabako nedda obujja bulungi nefuna amaanyi bulungi nga kati ngenze kukola omulabi waffe alaba gaagano tukusaba weyongere okulaba wamu n'okusharinga videos zino zetukola tomanya zandikyusa ebiseera bya Uganda eby'omu maaso n'ekirala bwana Kamulegeya tudde ku twalabye mu senso engundi yammwe omusajja agifumise Omussu mugabanye tunnyonnyolemu engabano eyo yabadde etegeeza ki? ennyama eyo buli omu abako n'omutemu wagwe nga bagulabe bati gwe gavumenti gubanga mu misu walabe ennyama yonna twagibaze twalanjadde bwe tuti kati afumise Omussu alina twala ekisambi kye n'omukono okitegedde kati tukadde muzizi ennyama eyo netuddira bano abagoba ekisambi ekira kyasigaddewo n'omukono atwaluddemu wakati olwo ekifuba kino kiba wakyawambwa embwa yejjeko ennyama yo ekisigalawo eba yaffe abatafunyeko mulimu gwonna obikya naye yawujjeko ebikyabyo wabirabye endowooza netwamuwadde kale sigadde eba yaffe ffenna abasigala batafunye mulimu nti oba eyodde wange oba eyodde waani kitegedde buli omu asigaddewo kasatujjako awembwa n'omussi esigaddewo ffenna nga tugabana nalabye nga mu kusooka akantu akatono naye baakabaaze bwe bati nendabira ddala ng'ate ennyama eringa eyazze mwalidde ne mu Buganda nange newunyiza ensolo z'omunsiko zino ziraba oziba zirina nnyama nnyingi zirina byenda bingi ennyama yesinga obungi obwenda bwebute bwomusu obulukata bwotonoga osanga sirimu y'omusu ate walabye ogwe walabye mangala naye sangalayo ku mwene kwebadde otya n'okutya ggwe kika kya Musu gusinga n'obunene mu ggwanga wano mbutu bweti kumeribwa ggulu bweti gwakubako abantu ebigoba onagala manga tonako kugira okuzimbawo polisi awo polisi nga naye wansi eyo ekitungulu kyali awo nga tuyiga awo Omussu ogwo nekuba abantu babiri ebigo seddumme kakule bweti nawuleka mu kikapu nekijjula ekigendamu emisu 3 nalabye n'ensawo zemuteekamu egundi zammwe ensawo ezo ne bannange ensawo zaffe ezo tulinabeera n'ezo omuyizi aba bw'atyo oteeka okweteekateeka bulungi ate laba engoye z'abayizi zino manyi lwaki tuzooza buli woza engoye ezo ojja na lusu lulala ate ensolo ogira ku ttale ng'oyiseeyo ng'oziga nga olugoye lwalimu luli agamba ono bulina kwayitawo ono bulina kwayitawo teekengera naye leero jangu ng'ojjidde gamba nedda bulina beera n'ezo ngoye ezo ono bulina kwayitawo kumbe egeze kufa ebanga embizi y'omu nsiko n'osima omwala wano n'ogusima wooti wano webadde eyita egamba kikino ng'eddayo ng'ekiisa omuwazi ng'ekuba omuwazi omulala yeyo emboozi ya musajja mukulu Kamulegeya etaggwa malojjo. So Kamulegeya n'ekirala omulabi waffe wagaagano yandyagadde okumanya
eŋŋombe zino ze mufuuwa zirina message, zirina obubaka obw'enjawulo bwe zitegeeza. Eŋŋombe zirina obubaka bwa njawulo nnyo. Waliwo eŋŋombe gye tufuuwa ng'ozize, efu egamba nti kweri kweri kweri, omanya oyo azize. Tuzawula n'amaloboozi wali yagundi kalidi yafuye nno, leero saama yazize, oyo olukuba nno eŋŋombe yagundi tuzino n'amaloboozi. Kati eŋŋombe eziga ate si ye emaze okutta. Omala okutta ofuuwa kalakata ensatu. Ate n'eŋŋombe eyitembwa ate si yene kati mujje tuyigge ngoma ziva mu kizigo. Mujje tuyigge eyo eri ogitegedde nosoka ogikalakata embwa zino nezikuŋŋaana nogamba gundi eŋŋombe gundi azize bulungi baasi mujje tuyigge. Kubanga okuba essimu nti wayi baasi genda okulaba nga n'enkumbi ogiteeka ku lubimbi. Terulimika ogimanyi gwe? Terulimika ogiraba? Terulimike okalakata bukasi eŋŋombe nga mumaze oziga n'owulira nti eŋŋombe zivuze 3. Omulundi gumu terulimike nogamba bandu ziziba 3 enkumbi oleka ku lubimbi oddayo nkeera. Oddayo nkeera demutuuka eno gaa tusooka waani? Tusooka wagundi eyo ewala gye batusoboka tumalire eno ti ani asoose okutuuka. Tugenda kwasoose ssebo asooka gwe tusooka woyo ntugenda wano tusooka kubaaga nga tunamalayo ebizigo. Ebiseera ebisinga waliwo enjogera egamba nti w'otamanya gy'ova ekyamazima ne gy'olaga ebiseera ebisinga wajja kuzibuwalira. Nga y'ensonga lwaki tusazeewo tusomese bannayuganda ensonga zino eno nga bwe zaatambulanga mu biseera ebikadde. Kyamazima olina emboozi yo nnungi nnyo, emboozi yeyigiriza, naye ku mulundi oguddako era tujja kunoonyaako olweko byotusomesa oba simanyi kiki kyotuteekateeketedde. Kati omulundi oguddako waliwo kibaita olunywamunte. Olunywamunte luno lubeera nnyo mu nte muno, so abamu bagaluyonka ente otegeera. Naye nze kyendimanyiiko lujja mu nte muno lubamu ebibuka bye lwagala okulyamu. Ate lujja nnyo awaka wano muba musudesudde emmere eyo, lwagala nnyo okulya emmere eyo. Kakati olunywamunte olwo omulundi oguddako ngenda kulubalaga engeri gye tulukwatamu gye tuluyiggamu. Omulabi waffe tukusaba okomentinge awo mu kabokisi otusabe ki kyewandyagadde eggwanga limanye oba lisomesebwe. Teekamu buteesi ekintu kyonna ky'owulira nti walyagadde abantu bakimanye, ffe tuli beeteefuteefu okukikutuusaako yonna gy'onaaba oli. Sigadde ndi Serious Herbert wano e Nakifuma.